TMO Online Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Olwaleero njagala kulagirira ku ddagala. Mukazi wo yanoba naye ng'owulira omwagala, naye nga kino kyenkugamba tokigezesangako. Awo kantekewo amatu agawera. Aha, nga tokigezesangako. Tandikirawo, jamu akapale kaak'omunda kemuyita underpant, akakakusooka ku mubiri. Genda ku mulyango ogwo ogusooka, kuba erudda n'erudda, ogambe nti munnange, nga ddala wava wano. Enkayana eno mu bulamuzi n'obujjanjabi muzirinako eddagala? Tuziinako eddagala nnyo, era mu kisenge mu ddiiro wamu awo wanobedde, ye yennyini akwesitulira neyesitulira neyekomerawo mu kisenge. Tukiinako eddagala lingi, tukiinako enkola nnyingi, tukiinako enteekateeka nnyingi, era omuntu n'addayo mu kisenge n'abeera muki mulungi. Ombuuza nti okuyomba kuno baloga kuloge. Singa mu nju yo kankaka bakuteeramu eddagala lye bayita mboga egwa wala ne balikusuuliramu, bw'onooba n'osenguka n'odda ebuguju n'oyingira emukono n'otuuka wali ku Bishop Stage awo, bw'olaba kankaka nga zaakunoonya oba jjumba, ne weeyongerayo n'otuuka ebugerere ekayunga, bw'olaba eyo ebugerere ekayunga nga bakunoonya, ne weeyongerayo n'otuuka e Galiraaya, kaakati n'osala ne ku nnyanja n'oyingira Busoga n'osala ku kidyeri ekyo, kaakati waliwo Waliwo n'abakisussa n'ava mu bufumbo n'agenda n'ebweru. N'alinnya n'ennyonyi n'agenda wa? N'agenda ebweru. Ate agenda okutuuka okufuna omusajja omulala, naye nga bw'atyo n'avuga nti jjajja, nze nakafuna abasajja bana mukaaga, naye nze bandekawo buki? Bulesi. Bulesi. Njagala olabe ejjinja eryo, oliraba lyoyitako mu kkubo n'olisamba bwoti. Ejjinja eryo tusobola olisiigako omuzigo, ne tulisiigako omuzigo. Omuganda. Eh. Kaakati ne tugaa nti nze jjumba ndi jjinja. Omuzigo guno nga bwe tugusiize ku jjinja guno, gugenda kuvaako ejjinja lisigale nga liri lyokka, ne tukwata ejjinja ne tuliteeka mu kyoto nga tukoleddeko eddagala lyaffe lyonna erino eribeera mu muzigo. Buli muntu n'akuvaako ng'omuzigo ogusegulira omuliro ku jjinja mu kyoto. Nti omuntu bw'obaba bamuteeka mu masaŋŋanzira, kyokola gwe jjajja w'abaana okugenda mu masaŋŋanzira agamba ku baana n'ozibiriza nga bw'olaba nzibiriza, n'okwata eno n'oyoola ettaka, n'okwata eno n'oyoola ettaka, n'oteeka mu kikondoolo, n'okyuka ng'ozibiriza, n'okwata eno n'oyoola ettaka, n'okwata eno n'oyoola ettaka, n'oteeka mu kikondoolo. Bw'omala okuyoola ettaka eryo ng'ozibiriza, totunula mabega, kubanga omuntu oyo bw'aba bamutwala mu masaŋŋanzira, ssebo, n'okyuka n'otunula emabega, ebizibu by'oyinza okulaba. Baga nti ebizibu ebimuliko biringa nkuba, enkuba bw'etonnya yonna kasasiro yenna n'akuggwerako. Kakati tukomawo ne tuleeta ettaka eryo, oba bwe buba buli obw'omu kkubo eri ewaffe mu kyalo, okuula omuddo eno n'eno n'okuula eno n'eno, naye ng'ozibiriza n'oteeka mu kikondoolo muno. Ate totunula mabega. Totunula mabega. Kakati eddagala eryo ne tulitegeka, tubeera nalyo wano. Ekituufu. Kati ekyogo ekyo tusooka ne tukusibamu muno kye bayita boolola. Boolola kaddo kali awo kakusumulula, tukasiba mu kiwatu muno, kabeera nga muguwa ogwa lubowa. Kakati bwe tumala okakusibamu ne tukuwa ekyogo wali n'onaaba n'obuuka, bw'oba musajja ova mu lulagala lwa ensowe, kati bw'oba mukazi ba nakitembe, n'obuuka n'oddako olulagala lwa gonjogonjoola ensonga, n'okwata boolola ono nti nga bwe bansiba emiguwa gyonna egimbaddeko nga bantwala mu masaŋŋanzira, naye kugamba ebigambo bingi awo obiddamu, n'okwata akantu ako n'okakasukawa. Emabegawo? Emabega eri gy'ovudde. Okuyoola ebigere kitegeeza ki? Anti kakati tolaba kankaga nti nze ntambulira mu ngatto, tolaba nti otambulira mu bigere. Paka nti Jumba bamukwata entege n'amagulu. Kakati bakwata entege n'amagulu, omuntu akugjako sente zikuvudde mu ngalo, omuntu akuyoolako ettaka, omuntu akugjako engatto zo, omuntu akugjako akagoye ke akakusooka ku mubiri. Abantu baba baloge. Abalala babubba kuwaya. Babubba kuwaya. Kakati bw'ayoola ettaka lyo n'alitwala. Kati kyekiri kye twagamba okuganga, kye twagamba okuganga omuliyirizi y'empologoma, omuli omutwe gw'ensega, nti nze ndi mpologoma tekwata omutama gikwatamu ng'emulya, omuli ennyindo y'empisi, buyisi bw'omu, nsega y'ebika. Mpulira. Okiraba? Mpulira. Omuli omutwe gw'empungu, nti ekiyita waggulu otega wansi, empungu tekola ki? Terya bire. Terya bire. Kakati ng'ozikwata ng'ogaa nti tajja na kubugumya mboogi, ng'omutwala mu masaŋŋanzira. Bebo boowulira nti kale bamuwa n'akawumbi, naye abantu bamumya akalulu. Kituufu. Azifulumiza mu nnaku ezi n'emmotoka n'agitunda. Zo zaggwawo, ennyumba yagitunga, emmotoka yavaawo. Ng'ate n'akalulu akakola ki? Kakati obalaba nga bazigaba ng'alinga mulalu, babaako eddogo. Mpulira. Ate tuloga abo. Okutunuulira ensonga zino abeera Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa. Emyaka tegijja mu bintu bizze bimugoberera, kubanga kyewuunyisa kiri kye mbadde ntandise nakyo, nti ebintu bino bye mutegeera ebiri mu ntegeera esukka n'omuntu nga yasoma diguli, yakwata emmundu. Naliko ne ku mukolo nendaba profesa wa Angola, nga profesa, naye ng'engeri gy'abitegeeramu, mu butuufu ebintu bino mubimanyi. Mpulira eyo emboozi ez'abakazi abanoba mu bufumbo, wenjagadde okutandikira olwo. Ssaabakabona, Wangi taata. Oli jjajja w'abaana, Ewaawo. abazzukulu bava mu bufumbo. Ekibuuzo kyange ekinasooka ku puroguramu y'olunaku olwaleero kigenda kuba kyetooloolera ku bufumbo. Ku bakyala abanoba. Abakyala banoba mu bufumbo. Bufumbo, ate ng'oluusi abaami baali badde basigala nga baagala abakyala baabwe, naye n'anoba n'atadda. Mazima. Ekituufu, ekigambo bufumbo kirimu ebigambo bingi, kirimu ennono nnene, nti bajjajja baffe buli wootuula n'owasa nabagamba nti emabega w'omusajja ow'amaanyi wabeerayo omukyalo ow'amaanyi, emabega w'omukyalo ow'amaanyi wabeerayo omwami ow'amaanyi. Buli we mukola obufumbo, eggwanga lyaffe, ensi yaffe etambulira ku bufumbo, kubanga ne Bayibuli ekugamba nti mugende muzaale, mwale. Ale kati tosobola kuzaala nga tolina mukyala, naye ate omukyala bw'oba tomukutte bulungi, ate naye afuna obuzibu. So n'omukyala bw'aba takutte bulungi, naye afuna obuzibu, nekiviiramu okunoba n'okuwuula, n'osanga abasajja nga kati mwafuuka bakugenda mu katale. Mpulira bagambo batemesaako ne kakati simanyi bagenda mu katale. Kituufu. Kakati nempulira nti amaka mwagakoowa. Mwasigala kuba kasimu kaka ka gyoli jangu, gundi gyoli jangu, nja kulaba n'agenda. Mazima. Kale no basebo ne banyabo, ekigambo bufumbo kikulu nnyo, naye osobola okuba nga wawasa mukyalawo ng'omwagala, wafumbirwa omwami wo ng'omwagala, amaka ne gatabuka, naddala ku kitundu eky'obwenzi. Amaka ne gatabuka, omusajja talekaawo kasente waka, oluusi munaku, abantu bagenda ne bagula ennyama eyo mu mabaala, wanaabeera eyo ne balya empuuta ne bamusiikira olusaniya, naye ng'ewaka waliyo bijanjaalo. Kakati omukazi n'abeera ku kanaayo kyani, omusajja n'agenda ewaka nga kawunga keyalesewo, abalala babikka ne suwaani enkalu, n'azireeta ng'azitaddeko namayinja n'azikuleetera. Mpulira. Kale amaka ne gabeera nga gatabuse obufumbo obwo, naye gwe walemwa mukazi wo ng'obadde omwagala, gwe walemwa bbaawo ng'obadde omwagala, awo endaga ekirogo obufumbo okutereera si kinene nnyo. Basebo ne bannyabo, mwe mutambula mugende wasawo munoonye omwami kitono nnyo. Olwaleero njagala kulagirira ku ddagala. Mukazi wo yanoba naye ng'owulira omwagala, naye nga kino kyenkugamba tokigezesangako. Awo kantekewo amatu agawera. Aha, nga tokigezesangako. Tandikirawo, jamu akapale kaak'omunda kemuyita underpant, akakakusooka ku mubiri. Genda ku mulyango ogwo ogusooka, kuba erudda n'erudda, ogambe nti munnange, nga ddala wava wano, ono ye yali bbaawo, kubanga ako ke kabikka. Baga nti akabikka omulalu kabikusiira bakalagala. Kakati ke kabikka omulalu. Kakati ng'okakuba eno erudda n'oludda. Waliwo effumu lya jjajja waffe Eddungu, waliwo effumu lyani. Kaakati akantu ako tulina kye twongeramu. Gwe nga omukazi wo yanoba oba musajja wo yakulekawo, gwe ndeetera akapala ako oba okalina, oba nkubire essimu mbuuze nti kakati nkakole ntya, ndi eno wala Kenya. Nyongeremu ki? Nyongeremu ki? Nga nkulagirira nga omukazi akomawo, kubanga aba yayita mu mulyango, tasobola kuba na mirembe, tasobola kuba naki, era akyusa n'akomawo kasita naawe oba nga onoomukuuma bulungi. Bwe mba simukuume bulungi tadda. Ate kakati bwoba onomuku kati era ajja kanya gendanga buli kaseera. Kyetaaga okomyewo omukyala nga naawe okimanyi nti omwagala. Kyetaaga okomyewo omwami nga naawe okimanyi omwagala. Mazima. Abaana onobazaala wano nawali mpaka ddi? Mazima. Abantu balogwa, n'omukazi asiba ebintu n'agenda nga baloze muloge, kubanga wafunyeyo omukyala omulala. N'omusajja asiba ebintu n'agenda nga baloze muloge, kubanga naye yafunyeyo omukyala omulala. Babaera bakulwanira. Kati mu kitundu ekyo ekyokulwana, abantu baffe kanka katubayambako amaka ne gatereera. Jjajja Jjumba. Wangi. Njagala nkubuuza ekintu kino. Ewaawo se. N'abasajja banoba ne bava eka. Abasajja banobera ddala. Ennaku zino badduka. Omukazi akuteekako omumwa, omukazi n'akuleega, omukazi n'atuula n'abaana be, nga buli wojja lufuuse lutalo, olinga ali mu ddwaniro. Abasajja basula ku mamotoka gaabwe ku kkubo, abasajja basula ku gundi ku wooteri eyo ebbali, abasajja basula ku luguudo. Eyo gyafunira kimaama kina kyeyombekedde ne kimuyoola. Ng'oluusi neeka mufuna bulwadde bwa bwereere. Tajja kudda olwo. Tajja kudda. Abakasajja banobera ddala. Ate omukazi omukwateko bagenze kusiba, okuluuti abasajja badduse mu mayumba. Mazima. Naye ng'ate n'omukazi asigala afunye ebizibu bingi. Era nga bwe wagambye nti ennyumba zino bulamuzi, oba nga bwe twazogerako, kyetuva tugamba abantu baffe, gwe tobonaabona namaka go gakutawaanya, wonna wooli tusobola okutereeza amaka go ne gabeera maki. Ne gatereerera ddala. Kubanga olaba kankaka wano ku TMO Online Television, programu eba ya saawa emu, naye nyinza obabuulira ebintu bino ne babimalayo ne babitegeera. Ate oluusi nzija n'ebibuuzo bikavalinga abantu baffe ab'enjawulo, so biba bingi mu ssaawa. Njagala olabe ejjinja eryo, oliraba lyoyitako mu kkubo n'olisamba bwoti. Ejjinja eryo tusobola olisiigako omuzigo, ne tulisiigako omuzigo. Omuganda. Kaakati ne tugaa nti nze Jjumba ndi jjinja. Omuzigo guno nga bwe tugusiize ku jjinja guno, gugenda kuvaako ejjinja lisigale nga liri lyokka, ne tukwata ejjinja ne tuliteeka mu kyoto, nga tukoleddeko eddagala lyaffe lyonna erino eribeera mu muzigo. Buli muntu n'akuvaako ng'omuzigo ogusegulira omuliro ku jjinja mu kyoto. Kakati abantu ebintu tibabimanyi. Mazima. Tibabimanyi. Kakati eryo ddagala kkulu. Ng'ojja okwata ejjinja olisigeko omuzigo olisule mu kyoto, olaba baguyinza okusigalako. Tegubandalawo. Tigubandalako. Kakati naawe ekizibu kyolina tekigenda kukubandalako, n'olutalo lwolina terugenda kukubandalako, n'omusango gwolina tegugenda kukubandalako. Naye ejjinja eryo livaawa? Lifaanana litya? Mpulira. Wali ombuzizaako nti jjajja, ejjinja eryo kakati ndikole ntya, oba balikola batya, oba nkole ntya? Ye lyo nonda funfugu, nonda taffaali, nonda Efuufugu lijja kumulunguka, kubanga wabula ejjinja liri liba jjinja, naye nga lirimu obuyinza buli obwaki. Jjajja Jjumba, kansooke nkubuuze wali. Abasajja ondaze nti nabo bava mu bufumbo, naye kisinga nnyo okubeera mu bakyala. Nina kyengenda okukuleetera. Ennaku zino ensi gyegenze eyonooneka, waliyo okunoba kwa mirundi mingi. Abakyalina ewaabwe anoba n'addayo, naye bagenze bakendeera, kuba newammwe waba wagenda okuvaayo ng'oluusi obuyambi tebukyawerayo. Kati waliwo okunobera mu ddiiro, waliyo okunobera mu mmotoka. Musajja gw'ogambye nga olw'ekitiibwa kye ate abantu obutamulaba nga takomye ewaka, naye n'adda mu parking n'afuna ekibulangiti n'anobera awo. Neyebikiraawo. Mazima ddala, omukyala anoba mu kisenge n'ayingira eddiiro, bwe waba wagazi bulungi n'agenda mu kyabagenyi, ne bamala omwezi awo mu kwetoziika okwo bwe kutyo. Enkaayana eno mu bulamuzi n'obujjanjabi muzirinako eddagala? Tuziinako eddagala nnyo. Era mu kisenge mu ddiiro wamu awo wanobedde, ye yennyini akwesitulira neyesitulira neyekomerawo mu kisenge. Tukiinako eddagala lingi, tukiinako enkola nnyingi, tukiinako enteekateeka nnyingi, era omuntu n'addayo mu kisenge n'abeera muki mulungi, kubanga nakutegeeza nti ennyumba erina empagi 5. Mulimu ekigambo kisenge, kitegeeza omusengekerwa omuntu oba omusengekerwa ensonga. Ekigambo ddiiro kitegeeza eddiira wamu. Waliwo effugiikiriro, maama waazinga ebisaaniiko awo n'abifugika. Waliwo ekyanamira, byegayagaya ebyana byegaya mu kyanamira, byegaye ebirungo byegaya mu kyanamira. We batuula omusajja azaala abaana ne banamirira, we batuula ne basiba abalungu. Kaakati waliwo olubalaamirizo, olubalaza kwe bateerako omusika asobole okuŋŋaanya ki ennyumba eyo. Kaakati ennyumba n'ebeera n'empagi meka? 5. Empagi eyo ey'oluggya, ey'olunyiriri, ey'essiga, ey'omutuba n'empagi ey'akasolya, kyekigambo ekikola ekigambo nju. Nti nze Jjumba nva mu nnyumba yaani? Ya Mulyanga, ya Muzigo, ya Mukoota, ya Kiwagu, ya Balironda, nva mu luggya lwa Jjajja Kasa Mutala Segawa, nva mu kasolya ka Jjajja mu ssiga lya Jjumba Ebunjakko, ku lusozi Ssalye lwadduka amazzi ne ludda mu nnyanja terupamwako, nva mu kasolya ka Jjajja Mugema Ebbira, neddira Nkima akabbiro ka Mukuukulu. Kakati nva ku kizinga Wanga Muto, Wanga Mukulu, nva ewa Jjajja Sserugula Miryango ne beerabira emyagaanya. Kale nno ebigambo ebyo bikulaga obuzaale bw'embukulu bw'ensonga Jjumba yaani. Kakati omukyala ono buli wanobeera mu ddiiro wabeerawo ekiriwo. Bw'ava mu kisenge mu ddiiro mulimu ekirimu, bw'ava mu ddiiro nadda ku boys quarter, ku boys quarter kuliko ekirimu, bw'anoba n'agenda mu ffumbiro eri ewa maama Nabuzaana, gy'olaba amasiga g'omukyala gy'abeera, eyo nno tebamukubira nayo wadde omubogolera, kubanga maama Nabuzaana abeerayo. Kati kanga kaki kyenjagala okutegeeza nti basebo ne banyabo, tumanyi ebyo byonna byolaba tunnyonnyola, tunnyonnyola kitundu kya bwamwoyo, kitundu kya bujjajja, ekyo ekyatutuulamu ne kitubukalamu, ekitufuula abalamuzi. Mpulira. Kuba ekitundu ekyo eky'obulamuzi, omuntu ajja ne yeebuuza nti bano abantu be boogera obuyinza babujjawa? Mazima ddala obulamuzi obubatuddemu oluusi. Naye Jjajja Jjumba, kanconcentrating era ku nsonga eyo ng'ogiwumbawumba. Waliwo omukazi lwayomba n'akutama, lwakumalako emirembe, ate wakyogedde ne wali lwebeegatta n'abaana, musajja wattu n'obulwa woonywa amazzi ate nga gwe nnyinimu. Obuyombi buno baloga buloge, obuyombi bw'omuntu buba mu ye, mubulinako obulamuzi, mulinako okubukkakkanya, kubanga waliwo ekiseera lwe kituuka ng'olaba oli bw'ataba muloge, aliko ekirala ekikyamu ekimupakula ava erya ayombe buyombi. Ekintu ekyo omuntu akyewala atya nekirema kuvaako kunoba? Anti kyava abeera ne jjajjaawe nga Jjumba Lubowa Aligaweesa. Ombuuza nti okuyomba kuno baloga kuloge. Singa omunju yo kankaka bakuteeramu eddagala lye bayita mboga egwa wala ne balikusuuliramu, bw'onooba n'osenguka n'odda ebuguju n'oyingira emukono n'otuuka wali ku Bishop Stage, awo bw'olaba kankaka nga zaakunoonya oba Jjumba, ne weeyongerayo n'otuuka ebugerere ekayunga, bw'olaba eyo ebugerere ekayunga nga bakunoonya, ne weeyongerayo n'otuuka e Galiraaya, kaakati n'osala ne ku nnyanja n'oyingira Busoga n'osala ku kidyeri ekyo, kaakati waliwo waliwo n'abakisussa, n'ava mu bufumbo n'agenda n'ebweru, n'alinnya n'ennyonyi n'agenda ebweru, ate agenda okutuuka okufuna omusajja omulala naye nga bw'atyo n'avuga nti jjajja nze nakafuna abasajja 4 6, naye nze bandekawo buki bulesi. Osanga omusajja ng'ali Bulaaya eyo, omanye ate Bulaaya wo wazibu, omukazi bwa sebo ne lwonoobeera naye mu mbeera ez'obufumbo obumala kukola puroguramu, bw'agamba nti saagala musula ku kitanda kimu, naye nga tosobola namukwatako kubanga akuwaabira. Kakati nina abasajja mikwano gyange abali mu nsi z'abazungu nga bali mu mbeera eyo, ne mukyala we tebakyasobola kwegatta bonna, naye nga bafumba, akuuma ekitiibwa kiri. Kakati embeera eyo ey'obulamuzi, era obuuza n'ogamba nti kakati bwe mubeera eno, obuyinza obwo mubujjawa? Obuyinza ye butuukayo butya? Butuukayo butya? Mpulira. Kanga. Kankaka nze nina jjajja wange ayitibwa Ssemisenda Kabugo. Ssemisenda Kabugo yajja n'eryato baliyita Nsendeesa. Eryato eryo Nsendeesa yajja n'omusambu oguyitibwa Wamala. Wamala ogwo gwe musambu ogwamala ensonyi ku Baganda. Ne guyiya mu mbugo, embugo 12, mu mituba 12, ne bakomagamu embugo, Abaganda ne balyoka batandika okukola ki? Okwambala. Omusambu ogwo Kankaka gutula ku nze. Mpulira. Ssemisenda Kabugo. Era yajja n'eryato eriyitibwa Nsendeesa. Nsendeesa muyaga guli ku nnyanja, ogwo va ku Kikunta, va ku Nkoma, naye waliwo gwe bayita Nsendeesa. Kakati yajja ne mwannyina Nakabugo oyo eyatikka ensaamo basobole okunoonyamu ensaamo ezisobola okuyiyamu ensaamo eyakomaga olubugo. Era basebo ne banyabo, olubugo lwaffe lwabankima, kyova olaba nga tutuuma erinnya ani? Kabugo. Era akabugo ako ke katuviirako okubeera bajjajja ba Buganda. Kabaka bw'agenda okubikka akabugo, ffe situmufukaamirira. Nze Jjumba sifukaamirira Ssaabasajja Kabaka, wabula mbeera muweereza we, era nze ndi jjajja wa Buganda. Kale nno basebo ne banyabo, mu abandaba, nze ndi jjajja wansi mu myoyo, mu buzaala, ate ne kijja ne kinkwata nti mu bujjajja ate nembeera nga ndi jjajja w'abaana ddala, ndi musawo wa kinansi. Kati mmanye ebintu bingi nga mbijja ku bajjajja bange abo, kubanga oyagadde Kankaka okumanya olwaleero obulamuzi mbujjawa. Mazima. Kati jjajja oyo Ssemisenda Kabugo yajja n'olubaya lwagoonya. Olubaya lwagoonya nga lumuweereddwa ku kizinga ekyo kyenayise Wangamukulu ne Wangamuto. Olubaya lwagoonya olwo yaluteeka mu lyato nga lumuweereddwa okuyiiya embuga 12. Kakati n'aleka ku kizinga Wangamukulu, kati kyemuyita Lwanga, n'alekera Kabaka Wamala ng'amanyiza ensonyi ku Baganda, n'ajja ne mwannyina Nakabugo ng'eryato basendeesa liki? Sendeese. Sendeese. Era n'atuukira ku mwalo gwe bayita Lutembe, gwe gyoyita Lutembe Beach. Awo wali olusozi lwe bayita Vuza Ŋŋoma. Olusozi olwo Vuza Ŋŋoma, jjajja yakeeranga n'avuza eŋŋoma eyo, nabajja ne bajja okulaba olubaya lwagoonya. Kati jjajja oyo yazaala omusajja omukulu gwe bayita Salimukulu ebunjakko, olusozi lwenjogerako nti olusozi Sali olwadduka amazzi ne ludda mu nnyanja tirupamwako. Kati jjajja Salimukulu oyo yazaala jjajja wange Kasamitala Segawa, omuzimu gw'enkongojja. Era nsamira omwalo oguyitibwa Nkoma eri ewaffe Ekannabulemu. Omwalo ogwo guyitibwa Nkoma, n'olusozi Buzindwa, n'omusambu oguyitibwa Nabitaama. Era kanka katonda manya gye nzija buyinza. Obuyinza mpulidde bungi obwo. Obujjanjaba abantu. Kakati awo nti olutembe luno, buli gwe gwolaba ayambadde olutembe, olwo lutembe lwaffe lwa Buganda, lwaffe lwa Bankima. Era ffe tulina omulongo omukulu ayitibwa ani? Towulira nti tuva Bbira? Omugga ogwo togulaba oguyitamu? Omugga ogwo gwe bayita Mayanja. Yamugaa nti bbira mpola mpola, bbira mpola mpola, ojja kuvaamu ng'oli mulamu. Kakani baga nti akasajja kali tikakyajjanjaba endwadde, kagema ŋŋeme. Omwo mwe tujja eryamugema. Kale bassebo ne banyabo, obuzaale bwange obwo, ennono yange, ndi musawo setuma kyetuume. Siina bwe nyinza kyejjako, wadde nga nze Ssaabakabona, siina bwe nyinza kisula, wabula ndi Tosobola musawo. kudda eri mu bukulembeze bino n'obireka? Sisobola. Ate kati egyo emyoyo gyenkulaze n'obuyinza naagiteekawa? Era gye ginanyini nnyumba zino. Ate Katonda n'atuyamba nti omuntu waffe oba ali bweru, oba ali Bungereza, oba ali Bulaaya, oba ali mu Amerika, tumukolera nga tukudira tusitula amaanyi g'empewo ezo, obuyinza obwo, ne tuteekateeka ebijjulo bino nga bwe nakugamba nti ow'emitwalo 5 afumba ekijjulo, ow'abiri afumba ekijjulo, ow'obukadde 5 mpaka ku 10 afumba ekijjulo. Kati bwe ne tumujjululako embeera eyo ebaddewo ey'okunoba, ey'obutafuna, ey'obutaweebwa, eyo kakati bwe tumala okumujjululako awo, omuntu oyo gyali n'afuna n'abeera buki? Bulungi. N'abeera bulungi. Naye olwokuba nti abantu baba bagegedde nnyo. Mukola ku bankima bokka? Ah, ah, ensi yonna. Ensi yonna. Ii, kati Ssaabasajja Kabaka simulangira? Mulangira. Kyogamba nti akulira balangira bokka? Ffe tukola ku nsi yonna, omulugwala, omudaamu, omuswayiri, omuzungu, bonna, kubanga ffe tuvaamu obujjajja. Obadde ogamba nti abamu baba bagigira nnyo. Baba bagegera nnyo. Kankaka abantu babaloga kubanga wabuuziza ekibuuzo n'ogamba omuntu akeera bukezi n'ayombesa bbaawe. Nenkuga nti mu nju basobola omutusuuliramu omutaama. Nayogedde ku mboga egwa wala. Olunaku luli wambuuza ku kitundu ky'amasaŋŋanzira. Amasaŋŋanzira ago ogalaba? Omusajja ayimba oluyimba naga nti amasaŋŋanzira agookya amalanga tameerere omulenzi bw'atulese. Ddi buddene kale okuziba abasajja bannange walumba mutuggyeko. Kakati amasaŋŋanzira ago omuntu bwe bakugamba nti kankaka bakuteeka mu masaŋŋanzira, nti bakuteeka mu masaŋŋanzira, mu masaŋŋanzira tomanyi amasaŋŋanzira ago ag'amakubo 3, amasaŋŋanzira ago ag'amakubo 4. Era owulira abantu nga basituka bagende banaaliza abantu mu masaŋŋanzira, si kituufu. Naye nsobola okukwata ebyobugagga bw'okkankaka ne mbiteeka mu masaŋŋanzira. Nsobola okukwata obufumbo bw'okkankaka ne mbuteeka mu masaŋŋanzira. Nsobola okukwata omulimu gwo ne nguteeka mu masaŋŋanzira. Nsobola okukwata woofiisi yo ne ngiteeka mu masaŋŋanzira. Nsobola okukwata ebyobufuzi bwo ng'omukulembeze ne mbiteeka mu masaŋŋanzira. Nsobola okukwata ekitundu kyo gwe owa poliisi oba munnamagye ne nkiteeka mu masaŋŋanzira. Neranka ogiteekamu. Bwe bamala okuteeka mu masaŋŋanzira, buli kimu kiggwako. Tukwata ensimbi ensiru. Ne bakusiruwaza ziba 9. Ne tukwata ensimbi engezi 9. Amatemba amasiru 9. Ne tukwata lulimi lumu. Ne tukwata sekkoteka. Ne tuteekamu embooge. Nti kanka katabugumya mbooge ng'ali ku tyemu okwo. Gundi otabugumya mbooge ng'ali mu bufumbo. Mpulira. Ne tuteekamu omusasa. Ne tusasa obufumbo bwo. Ne tuteekamu ssente. Waafu eyo ey'ekituli nti kanka katakwatanga ne ku waafu ne bwe kaba kawaafu. Mpulira. Ne tukwata enjiibwa. Era owulira omuntu n'agamba nti ne bw'osaddaako enjiibwa, ne tukuzingako wenna. Abantu babalonda n'akuggyako ettaka. Kakati ne tukutwala mu masaŋŋanzira. Mukoka bw'ajja enkuba n'etonnya kati nga mu biseera bino eby'enkuba. Olaba bw'akuluggusa ebintu ebyo byonna N'abitwala. n'emmaali yo bw'ekulugguka. Mpulira. Bw'ekulugguka ne bagamba nti bannange, omusajja yali alina akasinti. Naye byonna nga bikulugguse. N'emmotoka zo bwe zikulugguka. Emmotoka bw'ejja n'eyitawo n'ekwata ensimbi eŋŋanda eyo n'egisindika bw'eti. Naawe buli kasente ko konna kayitamu buki? Buyisi. Buyisi. Mpulira. Kakati abantu babateeka mu masaŋŋanzira, abantu abasinga bonna bateeke mu masaŋŋanzira ab'owulira nti ssente zimpita mu ngalo. Kakati bwe bamala obbateeka mu masaŋŋanzira, naye ssebo okumuggyayo. Kati abantu bano olaba nga basituka abasawo b'ekinnansi bagende banaaliza abantu abo mu masaŋŋanzira, ne bw'omunaalizaamu tawona. Wabula gwe omusawo w'ekinnansi ali eyo kankuyambe, nkulagirireko nti omuntu bw'obaba baamuteeka mu masaŋŋanzira, ky'okola gwe jjajja w'abaana ogenda mu masaŋŋanzira ag'amakubaana n'ozibiriza nga bw'olaba nzibiriza n'okwata eno, n'oyoola ettaka, n'okwata eno, n'oyoola ettaka, n'oteeka mu kikondoolo. N'okyuka ng'ozibiriza n'okwata eno, n'oyoola ettaka, n'okwata eno, n'oyoola ettaka, n'oteeka mu kikondoolo. Bw'omala okuyoola ettaka eryo ng'ozibiriza, totunula mabega. Kubanga omuntu oyo bw'aba bamutwala mu masaŋŋanzira, ssebo n'okyuka n'otunula emabega ebizibu by'oyinza okulaba. Mpulira. Baga nti ebizibu ebimuliko biringa nkuba. Enkuba bw'etonnya, yonna kasasiro yenna n'akuggweerako. Kaakati tukomawo ne tuleeta ettaka eryo. Oba bwe buba buli obw'omu kkubo eri ewaffe mu kyalo, okuula omuddo eno n'eno n'okuula eno n'eno. Naye ng'ozibiriza n'oteeka mu kikondoolo muno. Ate totunula mabega. Totunula mabega. Kaakati eddagala eryo ne tulitegeka tubeera nalyo wano. Bwe tutuuka okukolera ekyogo, situtwala muntu mu masaŋŋanzira. Ekyo ekyogo ne tukwogololako. Jjajja w'abaana gw'oba wagendayo nga wavaayo dda ku lw'omuzzukulu. Kubanga wakimbuuza luli n'ogamba nti kaakati jjajja Jjumba, ate abantu gwe nga tobatwala mu masaŋŋanzira. Kituufu. Kati ekyogo ekyo tusooka ne tukusibamu muno kye bayita boolola. Boolola kaddo kali awo kakusumulula. Tukasiba mu kiwatu muno. Kabeera nga muguwa ogwa lubowa. Kaakati bwe tumala okakusibamu ne tukuwa ekyogo wali n'onaaba. N'obuuka bw'oba musajja ova mu lulagala lwa ensowe. Kati bw'oba mukazi ba Nakitembe. N'obuuka n'oddako olulagala lwa gonjogonjoola ensonga. N'okwata boolola ono nti nga bwe bansiba emiguwa gyonna egimbaddeko nga bantwala mu masaŋŋanzira. Ne nkugamba ebigambo bingi awo obiddamu. N'okwata akantu ako n'okakasukawa Emabegawo. Emabega eri gy'ovudde, n'okomawo n'osanga emmuli bbiri, luno na luno, enkalira n'ozikwata bw'oti nti nze Jjumba, luno lwe lumuli olugenda okumulisiza nga bansiba, banteekako enkomera, banteekako seŋŋenge, banteekako emiguwa. Ah, seŋŋenge mukutudde, olaba bw'ositula. Kati bw'ositula emmuli ezo n'odda mu kyogo ekyo ekirala. Kakati ate bw'omaliriza n'odda mu kirala, n'ositamya, onaaba. Kankaka noga nti nze kankaka, teri mwana yazaalibwa, teri muntu yenna yazaalibwa nga kitaawe teyamukwatira ku busajja. Nange nga bwe nkutte ku busajja buno ddala nga mwe nava, nange nsaba mbeere musajja mu mulimu gwange. Mazima. Nsaba mbeere. Naye olwaliro program nga ndagiridde nnyo eddogo. Kigenze wala. Kale no basebo ne bajja. Abantu kyebasuubira, kino kyekikufuula ow'enjawulo. Aha, ebintu bingi. Omuntu oyo n'ava mu kyogo ekyo kiba kyetoloddwa empaanyi. Kale amasaŋŋanzira ago bino tubajjamu. Kati kino kyowulira nti tukukokoola, tukusumulula, tukola ki, naye omuntu ali e Bulaaya atuwa mannya ge, atuweereza kifaananyi kye. Tasobola kusituka busitusi nti ajje mu kirowooza. Tusobola omusumulula, tusobola omwogolola. Ate omuntu ali mu Uganda asobola okukwata ekkubo najja, ate naye tusobola omukolako mu ofiisi ye gyakola ki. Gyali. Kubanga ekyogo kino tekigenda na bigambo ebyo byokka. Waliwo ejjembe, waliwo ejjembe lye bayita lufuno, waliwo jjajja kalondoozi gwe bayita kalondoozi, waliwo jjajja kanoonya, waliwo jjajja kayizzi. Kati wabeerawo amayembe ago nga gateekeddwa teekeddwa ne gasituka. Omuntu ayinza okubeera eyo bintambula mubiri mulwadde biki, era ne tubimuggyako gy'ali. Kankaka ate tubikoledde abantu, ate abantu bafunyeemu. Nyina ekintu kyozze n'oyogera wali nekijja mu mutwe gwange. Bagamba abantu bayola abantu ebigere. Oli n'akulaba ng'olina w'olinnye. Butereevu. Okuyola ebigere kitegeeza ki? Anti kakati tolaba kankaka nti nze ntambulira mu ngatto? Tolaba nti otambulira mu bigere? Baga nti Jumba bamukwata entege n'amagulu. Kakati bakwata entege n'amagulu, omuntu akugjako sente zikuvudde mu ngalo, omuntu akuyoolako ettaka, omuntu akugjako engatto zo, omuntu akugjako akagoye ke akakusooka ku mubiri. Abantu baba baloge. Abalala babubba kuwaya. Babubba kuwaya. Kakati bw'ayoola ettaka lyo n'alitwala, oba musibe amagulu, kakati sente ogenda kuzifuna otya ate nga omusibe? Kati owuli omuntu nga nti sente zimpita mu ngalo, ogenda kukola otya ng'ate engalo zennyini sente bazikujja mu ngalo? Kati kyekiri kyetwagamba okuganga, kyetwagamba okuganga omuliyirizi y'empologoma, omuli omutwe gw'ensega, nti nze ndi mpologoma tekwata omutama, gikwatamu ng'emulya. Omuli ennyindo y'empisi, buyisi bw'omu nsega y'ebika. Okiraba? Mpulira. Omuli omutwe gw'empungu, nti ekiyita waggulu otega wansi, empungu tekola ki? Terya bire. Terya bire. Kakati mulimu n'abakyala bali, abakyala ebogera akangako yayagala nnyo omukyala, bamuliisa eyagoonya. Kakati goonya ono naye ayina ebintu byakola. Kati bwe tugatta ensolo ezo enkambwe, ne tugatta eddiba ly'engabi, kubanga eddiba ly'engabi kwe kugabirwa omukisa, ne tukutuuza, ne tukuwanga, ne tukuganga ng'omuntu ne bwaka. Kati nze kangako oyinza okundoga? Simanyi. Nze tolaba abantu bonna bwe batunula eyo? Wamma mmwe mwali mulabeyo omuntu ayinza okunkola ekintu? Nze nja kufa nga ntuusiza Mukama Katonda. Nze tosobola kundoga, kuba nze ndi mulunge. Omuntu tumuteekamu omubisi gw'enjuki, awomerere ng'omubisi gw'enjuki. Kakati omuntu oyo bwe tumutegeka nga yategese n'ekijjulo ky'omusambwa wali, n'agabula bajjajjaabe, ikankaka abantu bali happy. Abantu batwebaza. Abantu ekibansesaako, eno mu byobufuzi byetera okubeeramu eno, ne bamuzeeyita amali, ogira n'oyogera gavumenti n'agasirika gundi gwe. No, no, nga tomanyi lwaki akusirisa. Embeera nga yatereerera ddala, ng'abalala badooba, abalala ng'embeera yakola ki? Yatereera. Omuntu n'atuuka n'okubuuza, naye oyo sente azijjawa? Njagala otunuulire, ogenze n'oyogera ku bannabyabufuzi. Teri munnabyabufuzi nga si mulogo, ate bambi obasaasira, babaloga nnyo. Mbuuza, batya? Batya? Kakati agenda, njagala otunulire kati nga otunulire NRM oba NUP oba munabyafuzi yenna. Agenda najja n'abala akalulu nti nja kateeka 200,000 oba 3 million oba 100. N'agenda oluusi n'asisinkana ne president n'amuwa ssente. Kati nga gwe kankakono gwokolera mwavu, talina wadde 100. Naye ng'oli alina ssente, wabula ye tasobola kukulaba nakutegeera. Kakati ng'ozikwata ng'ogaa nti tajja na kubugumya mboogi, ng'omutwala mu masaŋŋanzira. Bebo boowulira nti kale bamuwa n'akawumbi, naye abantu bamumya akalulu. Azifulumiza mu nnaku ezi nemotoka Zo n'agitunda. Zaggwawo, ennyumba yagitunda, emotoka yavaawo. Ng'ate n'akalulu akakola ki? Kakati obalaba nga bazigaba ng'alinga mulalu. Babaako eddogo. Ate tuloga abo ne badda ne mukati. Oli, buli watuula ng'asaasaanya bakuba enduulu, amaliriza tafunye yadde ekitundu ky'akalulu. Naye omuntu ogenda n'omukolako nagandi nga mu nsi nze nsinga, mu puroguramu yonna, mu buli kimu nga nze nsinga, mu nteekateeka yonna nga nze nsinga, njagala mpitemu ng'olugalo luno bwe lwayita wakati, njagala njaze ng'ejjembe lino eryenjaza, njagala nsinge nga buli kimu nze mpitamu. Ojja otunuulira abantu abasibe, omuntu ne bamusiba ne bamugulako omusango, n'agenda mu kkooti nga gwe bawaabidde, naye ogenda okulaba favour yonna ng'eriko oli gwe wakoze eki? Ne basigala kukolima. Gwoli gwe wawaabidde. N'afunayo omukwano ogw'omulamuzi, n'afunayo omukwano ogwa prosecutor, n'afuna omukwano ogwa looyawo. Byonna tubiseetingira eno mu nyumba zino ze bayita bulamuzi. Eh, eno yewasinziira control room. Eh, control room, era totyanga entalo. Fe mu lutalo lwennyini, kwega enyumba zino bulamuzi, mu lutalo lwennyini mwolina mwokolera. Fe mwe mututeeka favour yo. Gwe woolaba nti olinawo nnyo ekizibu, awo wetuteeka favour yo. Nze wentidde nnyo, nentidde. Era Eh? waliwo omwami yaŋŋambye, jajja ngenda kusinkana looya, looya basobole okumpa obutuuze bwange, maze emyaka 10 obutuuze bwagaana. Naye mugamba ate edda tofaayo, katufune endiga tuteekeko obuyinza bwa jjajja tulabe. Yaŋŋambye nti a munnange olwataddeyo empapula, aa kati ndi kiriya, okiraba? Mpulira. Kakati naye ng'atidde ng'asabye obutuuze emirundi emeka? Esatu. Buganye. Gwakuna. Kakati waliwo gwe woolaba woolina ekizibu, fe wetuteeka. Omanyi jjajja Jumba, nawulira nina bye nawulira era ku Wansi. masaŋŋanzira. Nawulira simanya amasaŋŋanzira amakazi, simanya nti waliwo amasaŋŋanzira amasajja. Ebintu ebyo bituufu Nanti gyebiri? Amasaŋŋanzira amakazi ge g'amakubo asatu. Obukubo obutono obwo obw'omukyalo, waliwo kye bayita oluwombo. Tusiba oluwombo ne tuteekamu ebintu ebyo ne tutwala mu masaŋŋanzira amakazi. Kati ne tukusitulirayo abakazi, ne tukuwa gweomusajja. Kati omukazi tumulogera mu masaŋŋanzira amasajja, ne tusitulamu abasajja ne tumuwa. Kakati abasajja amasajja babalogera mu masaŋŋanzira amakazi. Kati gwe buli wabeera n'omukazi gwolabye mu kkubo ng'omuloota akwebakako, kitaawo ng'omuloota akwebakako, sengaawo, muwalawo, abantu baloota ebirooto ebyo, ndoota negatta ne gundi, ndoota negatta ne gundi, baba bakuteekako kye bayita ezimuzimu. Kakati ate eriyo abasawo nga bo omulimu gwabwe bulogo. Nga baawo we balina obukugu. Ate nga bakuloga mu bintu ebitalina na puroguramu. Baloga bulozi. Katono nnyo bwe kati n'akuyiya n'akugeta. Kakati ffe kyetukola kwe kuvumula abantu baffe nga tukozesa ebintu ebyo byonna. Osanga omukazi naga nti nze ekisajja buli we kinneebakako, buli wendoota omusajja oyo ng'ayingira mu kinaabiro, buli wendoota ekintu ekyo ekiddugavu, ebyange byonna biyiika. Kubanga baba bakuteekako omusajja nti kale bw'oyagala abasajja ba banno, genda nkuwadde owali kuwasa emyaka gyonna. Era osanga n'abantu nguga nti gundi oyo tafumbirwa. Tafumbirwa. Ebyebufumbo yabivaako kubanga Newebuuza ye tabyagala oba- bamuteekako ezimuzimu, nga buli kyakola kimukunyula n'enviiri mu mutwe, kijja nekyegatta naye n'endira ne zimuluma. N'alumizibwa n'ava ku kitanda ng'emirimu gyonna yagikoze. Hey. Ee, n'osanga abaana baffe kwegamba n'omukazi akuwulira, omukazi akuwulira kati kanga kanga bwoli ne maama, oba nga n'omukazi akuwulira oli ku mirimu nakagenda obeere mubakazi bo, okoma wano ekiro obeera mubakazi bo, kyokka ate nojja n'obalootera na wano wendi. Kumbe kizimuzimu. Eh, kumbe kizimuzimu. Omusajja bamuloga, ogenda okulaba nga takyayingira mu nju. Kale nno kituvudde tuvaayo ne tugamba nedda, abantu baffe bajjanjabibwe, naffe tuleete service. Mu nnyumba zino bulamuzi abantu bategeere. Mazima ebintu ebimu bw'obyogera ojja n'obitunulira nga okutegeera kwabyo kubadde kutono nnyo, ate n'okwesamba okutegeera kwabyo kubadde kungi, nti ababyesamba okubitegeera babadde baki? Bangi. Naye bw'ojja n'obirambulula, kimpa enkizo nange okwewaana nti alibitegeerera wano. Butereevu. Naye njagala okukubuuza, Jjajja Jjumba, njagala nnyo okwesiba, ate omuntu ali wano mu ggwanga Uganda ye naayinza okwesiima. Waliwo abaana abo ababeera ebweru, koyogedde ku bikozesa abantu, nakyo kankireete, nga abantu baloota abamukozesa ate si bakubujjajja wano gye yava, oluusi bawalabu, oluusi oli yajja ne yeerunga ak'okwagalwa, buli amutunuulira najja agenda e Bulaaya eyo, buli omu nga amutunuulira ayagala mumukozesa. Kino kizibu oba buba bunafu bwa muntu kukkiriza buli gwasanze? Ye bwe waba nga waliwo ebizibu ebireeta omuntu oyo okubanga buli musajja ayagala mukozesa, kivaawo? Ebintu ebyo byonna bivaawo, naye katwogere ku baana abali ebweru, naddala abo abali mu Buwalabu. Katuboogereko. Kankaka abawalabu balugu. Abawalabu bayina emisambwa, abawalabu bayina amajiini. Bagabuza abaana baffe emisota, bagabuza abaana baffe zigonya, abaana bakola ebijjulo ku nsozi, abaana bafiiridde ebuwalabu bemutamanyi. Era abaana abali ebuwalabu eyo balina ebizibu. Nabo balina obulogo. Wow! Ate waliyo omusiraamu, bali babeera mu kitundu kyakusamira kyokka. Era bwe bava wano ne bagenda, abaana bafe abo basanga kati ebirooto ebyo bwe bakuteekako ezimuzimu. Bw'obeera mu bazungu era obeera oloota muzungu, bw'obeera mu bawalabu abasajja b'olabako bw'oloota. Kiri kiba automatic nga wiring bagiyunga, ekwatagana mulundi gutya? Gumu. Gumu. Era abaana abo babafumbisa ebijjulo, balina ebintu ebibayonka amabeere. Abantu bali mu nnyumba z'abagagga mu Kampala wano, zirimu ebizibu bingi. Abaana abawala abo simanyi abeetunda, simanyi abepangisa, simanyi abakola batya, abaana abawala abo basanga ebizibu bingi mu basajja abo bebakola ki? Bebakolera. Kale nno abaana abali mu Buwalabu nga bafuna ebintu ebyo, abali mu Bulaaya nga bafuna ebintu ebyo, kyetuva twateesa nga TMO Online Television ntugandika tubateereko essimu. Ate essimu eyo Saabakabona Jjumba Lubowa Aligawesa yagikwata. Era bw'oteekako eddoboozi, bweteekako eddoboozi limpimpi nyinyonnyola ebintu ebyo tubijjewo, osobole okumalayo contract yo, osobola okukola ogyeyo akasente obeere nako. Kankaka abantu batubuuza, naye kati gwe Jjajja Jjumba bw'ofaanana n'ekitiibwa ekyo nga bwe muli, ddala sente siziba nnyingi? Basebo ne banyabo, sente tezigula bulamu. Ate nabagamba nti nze musawo w'ekinnansi asembayo okukolera layisi. Lwaki? Manye obulumi bwe mukola ki, bwe mulina. Ebintu bino obimanyi, tewabyesamba bwesambi nti otudde eyo ate toyitako mu bantu. Mpulira. Kati obulumi kyovola nti mbwogera kate enkola mu bantu, wabula nti ogenda n'obeera nga wagegera nga bye tugenda okukozesa, requirements zino, ebintu ebikozesebwa ebyobuwangwa bya bbeeyi. Kankaka embuzi etandikira 300,000, endiga etandikira 300,000, ate nga nno kabuzibuzi. Kakati bw'ogenda okulaba omuntu ogenda muteekerateekera kijjulo, kumpi ogenda okulaba nga atandikidde mu 3 miliyoni oba 2. Kati ogenda okulaba ebintu ebyo ne bireeta omuntu okulowooza. Naye ffe bwe tukola, buli muntu tumuwa quality we yenna gwakozesezza, ne tumuteerako ebintu ebyo. Era bwe tuba tunateekateeka embaga eyo, tugiteekateeka bulungi ng'omuntu bw'aba akoze, ne tumulaga okuva gye tutandikira mpaka gye tusembera. Ekyo nyizo kiwaako obujulizi, kuba abantu bajja ne bagamba nti abasawo mutuma abantu ebintu musobole okweyagala. Gwe lwobaayo n'omukolo, abalwadde bonna abakulabye onaabatuma ente n'embuzi ez'olutatadde, ng'osobole okusaavinga omukolo gwo. Naye Nze nga nze kaseera kenkulabye sikulaba nkoda faamu ya mbuzi wano mu lubiri nti nazisanze zitaayaaya, ate nga abantu mbasangawo ku reception y'omu lubiri muno. Nti enkoko, omuntu bwaleeta enkoko ye eba yamukolako, bwaleeta embuzi ye ebeera yamukolako, nakyewuunye. Bwaleeta ente ye, ate emikolo egyo situgigatta. Bwe tuba tukola ku muntu, tumukolako omu, kubanga omukisa gwe guba gutya? Tekuliga bino mukyaki bibasabira abantu timwena mujje, Mukama buli omu akukolere kyogamba. Olina omukisa gwo, nono alina omukisa gwo. Ate omuntu kakuba kangako okukebera, abantu bakebera nga boogera nejjajja waabwe. Ebintu tubikoze bulungi, buli kimu tukikyusizza. Era nze nange ndabira ddala nti abantu baffe balina service eki ezitegerekeka. Era ndowooza nze mmanyi nti bayita neeyo nga bakusiima nti Kankaka Saabakabona akola ekyo kyateekeddwa okukola ki. Abasiima gye bali, lwakuba batono. Omuntu asirika neyegumya, oluusi n'ayitaayita eri nogamba oba adda njagaza ki, naye nga yeebaza TMO, mbeebazizza nnyo bannaye mutuyambye. Oluusi n'atagamba nti waaye ezimuzimu lyanvaako. Ebizimuzimu ebyo bireetedde ddala omutawaana, embeera, ebintu, abantu Kankaka bali bubi. Basebo ne banyabo, sitwalivudde ngayo kwogera bintu bino, naye abantu bali bubi. Abantu balina ebintu ntu ebibatambulatambula mubiri. Abantu balina ebintu ntu ebiba omuntu n'omusanga omubiri gwonna nga mulwadde, nga yeetaaga okuyambako. Kale olw'okuba nti ffe tubeera mu kirowooza emukono, naye nga gwe oli Busiya, oli Ggulu, oli Aluwa, oli mu Kampala, oli Masaka, oli Mubende, naye nga olina akasimu ka aka smartphone, watulabye ne tugamba no, abantu katubayambeko, kubanga service zino tuzikoze emyaka n'emyaka, naye nga abantu basigala balina obulumi. Naffe ne tuvaayo tulongoose sector yaffe ey'obuwangwa n'ennono, ate tuyambe abantu mu nnono, mu wuzi ne mu lukoba. Jjajja Jjumba, nkututte ku mizigo. Ku mizigo eyo eriyo ebintu byebakolerayo byewuunyisa. Sanga emizigo gya layini nga obusobozi bukyasobola ekyo, ng'oli oba kyakweyamba kukola olw'obuwanvu bwa gyasula oba gye yazimba, ne babeera ku mizigo okwo. Bajja ne bagatta waya ezino ez'engoye ne batandika okwebbiŋŋana engoye. Oli najja akakasa nti olugoye lwange simanyi na gye lwalaze, avaamu agootaanye. Mazima ddala engoye z'omuntu nga zaabuze, mwe muyina engeri gye mumuyambamu? Kubanga bw'oŋŋamba nti oli yajja n'atwala akapale kange akasooka ku mubiri, ne simanya wajja akatwala, bwe yakatuusaayo ne nkati ng'otaanye, ebintu ebyo bidde emabega. Nali manyi bwe babikola kiba kiwedde, oyonoonese, kiwedde. Ah, nedda. Ebintu ebyo bidde emabega. Ate omuntu bwe bakubbako olugoye lwo, tulukuddiza. Olugoye tulunoonya ne tuluza, kubanga bw'otasobola kubijjayo, omuntu oyo tawona. Abantu abalala babibba n'ekigendererwa, naye waliwo omuntu ajja n'amenya ennyumba n'atwala TV, n'atwala rediyo, nga ye mubbi buki? Bubbi. Bubbi. Kakati ate era ebintu ebyo tubinoonya. Kankaka omuntu nga bamubbye ebintu mu nju, tukwata ettaka. Mu nyumba yonna temubula nfuufu, ne bweba ya tiles. Kati bw'oyera bwoti n'okuŋŋaanya enfuufu eyo, mwe tuteeka eddagala, ate n'ogitwala n'ogizawa wewagije mu nnyumba. Kati bw'ogiza mu nnyumba, ebintu ebyo omuntu yeetooloola nabyera mpaka n'abikola ki? N'abikomyawo. N'abikomyawo. Kakati ne bwe baba babbye bintu, waliyo abantu Bino bye bebbiŋŋana ku mizigo. Oli n'ayingira ewa munne olw'okuba amanyi omumubaza nti kati agenze mu kikeesa, olwo n'ajja n'amubba n'abyera. Mubikomyawo? Tubikomyawo. Nga byabuze? Sebo. Mbadde sikimanyiiko ekyo. Tubikomyawo. Era kati olaba nti waliwo abantu abajja nga batwala ebintu by'abantu nga tebalina kigendererwa, naye omuntu oyo bw'atwala ebintu ebyo, era tubikomyawo. Tubikomyawo. Kankaka waliwo kati olaba abantu begumbulidde okubba emmotoka z'abantu. Ekyo kaleera kukikubuuza ekyo. Abantu begumbulidde Oli asanga okubba. motoka mu parking, obwana bwayiyiza ebisumuluzo awo, Butereevu. Ojja osanga emmotoka, otunula emabega nga teriiwo. Anti obwavu bungi. Emmotoka eyo gyolaba tugiganga. Ng'omuntu eyagula emmotoka yo, emmotoka bagiganga. Emmotoka tugikolako emikolo mingi, kubanga omuntu agenda kubbako 4 miliyoni, 2 miliyoni, onoozikuŋŋaanya ddi okuzzaawo ogula emmotoka eyo? Kati emmotoka tugiziganga. Jjajja Jjumba, onansonyiwa okuseka, naye nyina akatambi ke nalabye gye buyise, kabaddemu abakungu. Nja mwogera kuba katambudde. Eyabadde Vice President Sekandi. Eh, nga ayire. Ayire. Nange munange. Nga bagyetolola ku mipiira. Nga bagyetolola ku mipiira. Bagiyiira omwenge ne nga N'agamba oyo yabadde bbiya. Wa kakati yabadde akulembedde musawo wa kinnansi. Ndi mukubuulira, kakati babadde bagiganga. Naye weebuuze kati nga vice okuganga emmotoka ku ddaala lye. Ng'alina n'amaanyi g'emmundu. N'amaanyi g'emmundu. Bigere bibirire yaba mukuuma. Mpulira. Naye n'atwala emmotoka ne bagiganga. Kati gwaguze akamotoka ko ka Premio, ka Wish, ka Pajero, ka Prado, ka Land Cruiser, gwaguze akamotoka ko kano ka Spacio, bw'obumanyi obutunda nga ki, lwaki toleeta emmotoka ne tugiganga, emmotoka ne tugikolako, n'ovuga emmotoka nga ddala oli kusuwa ddiiru? Bwe mugiganga ebeera etya? Ye omuntu ne bakuba ebisumuluzo bwati, ate asobola ogisusa university, ate asobola zezo zowulira eziremera ku kkubo. Bw'ava ano mu kirowoozo tasuka Christian University. Talina n'okwaka, tesobola. Mpulira. Tuziganga mu ŋŋanga eri yennyini. Mpulira. N'osanga nga emmotoka y'omuntu, ate bw'otulaba omuntu nga lugula emmotoka ate neetomera, olugula emmotoka ate ne Agiguze leero naye afundako, alinye boda kuba teva mu garage. Kakati ebizibu ebyo byonna byobeera nabyo bw'otuuka ku level ey'emmotoka, naawe agirina, bw'oteekolako egenda kusaanawo. Buno obwakatonda Mukama Katonda yabutuwa, obujjajja Mukama Katonda yatuwa obujjajja bwaffe. Kwata emmotoka yo gikoleko. Tekugaana kuba mukatuliki, tekugaana kuba mulokole, tegaana kuba musiraamu. Emmotoka bw'ogikolako tegenda genda ng'eyimirira ekulage. Naye vice president musajja mukatuliki, naye yabalazeeko naga nti emmotoka tugiganga. Nalabye akatabi nga balina enetolola gye baali bagyetolola, nenga kiki kino kye bali mu kukola? Olwo nga bategeeza jjajja. Mpulira. N'ebirala byabaddemu bingi, gwe wadde walabye ebyo, naye ebingi Nalabye ekitundu. tewabikoze ki? Nsaabirabye. Tiwabirabye. Nkutegedde bulungi nnyo. Yewaawo, sir. Waliwo emmotoka zino enkozi z'emirimu. Jjajja Jjumba, oli n'agula tuleera, omuvuzi atera ogivaamuko n'anoonya ekyokulya, ng'esimbye erukaya, esimbye ku booda, newajja wabaawo ate owa Fuso agisimba batikkeko ebintu n'agenda yeebakeko. Oluusi alina emaali agitwala Juba. Aha, emmotoka ezo zibeera nnyo mu layini y'okubbibwa. Emmotoka yange nga ngitadde awo, nga nina n'obweraliikirivu nti ekitundu kye ndimu si bayaayi balwadde, waliwo obuyambi bwenfuna eno nembeera nga nsobola n'okwebakako ku hayiwaawo nesisuubira muntu kugisimbula. Anti ekyo obwedda kyentegeeza. Emmotoka yonna bagiganga. Emmotoka yonna nga tosuubira muntu yenna asobola kugibba. Emmotoka tugikolako. Gwe bagenza okuwa driver, tugikolako. Gwe driver, kola ku mmotoka yo obutagikugobaamu. Mazima. Kebere kamunye ezo kigegezo, olaba bazibba okukamala. Drone. Ezo drone bazibba okukamala. Gireete emmotoka tugikole ki? Tugikoleko kusinga lwonojja okuginoonya, naye nga emmotoka tewagikolako. Era njagala okubategeeza kanka katolaba, olaba banka bwe zatandise okutwala esente z'abantu, nti nno tebakola, tebasobodde kubanga sente account Bazitambuza. bazikozesa. Olaba abantu bwe batandise okugjako sente ku akawunti ogula ebintu, naye kyogula gwe tomanyi nti kiribbe, kyogula tomanyi nti kyabufere, kyogula tomanyi nti kyabuyaayi. Pressure yali nnyo. Ogenda kubeera otya eyo e Bulaaya? Ogenda kubeera otya ebweru w'eggwanga? Ogenda kubeera otya e Rwanda? Ogenda kubeera wa nga tosobola kukuuma byabugagga bo, ng'ate ne sente bazibbako ku akawunti? Lwaki totwala budde n'ombuuza nti, "Jjajja Jjumba, emaali eno ngigange ntya? Emaali yange nkole ntya obutaginzibako?" Kubanga n'omuntu gwowa okugulira ettaka naye akunoonyako njawulo. Lwaki tosooka n'ombuuza n'ogula ettaka nga leero lyennyini lyokoze ki? Lyoguze nga tebagenda litwala. Kubanga kati abantu baffe bagenda kubabba nnyo, abantu baggwamu ensonyi, abantu baavu. Muteeketeeke ku maali yammwe. Ekisinga Basebo ne n'okubeera bannyabo. ekibi, baba baŋŋanda be basinga obungi. Nkugambye, nina mikwano gyange ab'e Bulaaya. Omuntu agenda nakubira esimu naga nti, "Jjajja Jjumba, egyo emizigo Omuwala oyo gwolaba yagizimba mu nze. Jjajja Jjumba, eyo ennyumba gyolaba eyakalina, omusajja yagizimba mu nze, kyokka nga manyi nze nzimba, nampeereza n'ebifaananyi. Jjajja Jjumba, eyo emmotoka gyolaba nze naweerezanga ssente, emmotoka yange baagitwala. Abantu baffe bafiiriddwa ebintu byabwe, ate be baaleka ebulayi. Omuziro ogwo gwolaba muzibu. Mazima. Banaye eggwanga tiribeerekako, bakuyita na foreigner. Tosobola kubeera ku ggwanga eryo nga tolina ssente. Tosobola. Abali mu Amerika ebwe aba foreigner ng'ate muddugavu bamuyita nigger, negro. Negro. N'akolera mu kujeregererwa. Kujeregererwa. Ate ng'alinnya mu muzira. Ng'alinnya mu muzira. Mpulira. Abantu abo okufuna akasente kaabwe bayita mu bulumi bwaki? Bw'amaanyi. Naye okimanyi nti abantu bonna abali mu Uganda, abali wano, buli wawulira omuntu we ng'ali bweru ayagala kumubba, naye ffe Bayiyayiya tusinga byakuyiyayiya. okutegeera nti abantu abali ebweru bali bubi. Basula mu mbeera, olaba bakyuka ne mentality, n'obawulira obwongo nga bulinga obutakyategeera olw'ebizibu byayitamu. Buli gwe ofuna epaapaali eryobwerere liri eryaggula, buli osobola okutambuza ebigere okutuuka ku university, ye tasobola. Ennyumba mwasula ebweru tosobola kubeerayo nga tolina ssente, naye n'akasente konna kakoze. Ate mwe ab'e Uganda bwaga nti nange nkolera kamuzira kankoze bwe kati, munzimbire ennyumba nsobole okukomawo okuwummula esente ezo. Abantu bonna banzibe. Tokola bintu ebyo nga tonambuuza. Gwe batannabba, sooka ombuuze, ate gwe babba mbuulira, tulabe kye tuyinza okukolera abaki. Jjajja Jumba, bano bandi bweru, manyi gavumenti yazze neteekawo pressure nga bw'ogyogedde ti ate esente eziruddeko ku akawunti gavumenti enaazikolanga eti. Bambi ne batya, abamu ne batandika n'okwagala okugamba nti kanziteeke mu kibanja, kanziteeke mu kamotoka, eyagaana okuggulawo edduuka nti bagira abaana bakola, olw'obutaagala kufiirizibwa ng'ate tajja kusobola kuzikuumira gy'ali, kuba nabo ate bayinza okumubba oba n'obutamusasula bulungi nga balabye ng'alina. Jjajja Juma, ebintu bino omuntu byakoze ebweru eyo n'abigula okwaboobwe eno mu bulamuzi, mumuyambako bimukuumira? Tumuyambako bimukuumira. Gwe tokimanyi nti bajjajja baffe tebazimba akanyumba kati balina kye bataddemu? Tokimanyi? Nkimanyi. Tomanyi nti bajjajja baffe tebakolanga kintu kyonna nga tebalina kye bakoze? Abantu beevuddeko ne bagenda beekuulako weye ne beebuzabuza, ebintu by'abantu ne bifa. Tuyina bye tukola, omuntu n'akuuma ebintu bye nga biri bulungi. Kanka kafe obujjajja twabusigaza, ate ne tutwala obudde bungi ne tubukolera emikolo. Bwe twabukolera emikolo ne tusobola okutuula ne tubukuuma, ne tubeera nga tumanyi ekyokukola. Kati tugamba abantu baffe nti banaye nammwe mumanye ebyokukola. Tukooye okuwulira emiranga. Omuzungu agamba nti prevention better than cure. Bassebo ne banyaba, okugema kusinga Kusinga okuwonya. okuwonya. Lwaki olinda okuwonya ng'ate wamaze dda n'okulaba bw'oyinza okugema? Ate bassebo, omuntu akulimba era alabika bw'ayogera, omulaba ng'atagala mu byayogera, naye bw'otunuulira Ssaabakabona akuga nti amanyi, ate naawe bw'otunuulira olabira ddala nti kyenjogerako nkikola ki? Si kyakuyiiya. Si kyakuyiiya. Kakati mu bintu ebyo nga bwe bitali byakuyiiya, bwe bitali byakukola ki, naawe service eyo gikozese. Tekugjaako ddiini yo, tekugjaako bintu byo. Ate nammwe abali eyo, basebo ne banyabo, twagadde okuzimba essinzizo, okusitula enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, okubaako ebintu bye tukola, kubanga puroguramu zino muzaagala. Bw'obanga eyo gy'oli ng'owali agadde otuyambako, gwe tolina bizibu bino byonna, naye oga nti kanyambeko mpagire puroguramu zino zibeerewo, kanyambeko mpagire emirimu gino egy'okuzimba gibeerewo, Gitambule. kanyambeko abantu bano mbaweereze ku kompyuta, laptop, basobole okuba nga basobola okukuuma ebintu bino nga bwe tubasomesa. Naawe osobola okuyambako. Bassebo ne banyabo, mulina ebintu bye mugaba, abadonors, simanyi biki, simanyi biki, naye nammwe musobola okudonatingira obuwangwa bwammwe, kubanga bwe mutunuulira Obuganda, Emirimu gisobole okutambula. Bwe mutunuulira ennono yammwe esaanyeewo. Ennono yasigala mu kulya, kwogera biki, ennono esaanyeewo. Naawe ayimirira ku TM onoga nti Jjajja Jumba webala okutusomesa, baako ekintu kyokola. Muyige okuyimirizaawo abantu abasobola okubateekerateekera ebintu bino. ne mubimanya. Kubanga golowooza TMO singa yali enzijako sente, naalibadde nkyalina n'obusobozi obutuuka wano. Naye gwe weebuuze, oyigidde ku TMO ebintu bimeka? Abaganda mulekeraawo okulwanyisa baganda bannammwe, abaddugavu mulekeraawo okulwanyisa baddugavu bannammwe. Buli muntu alina ettaffaali lyasobola okussa ku buwangwa n'ennono, nkwegayiridde lisseeko. Nja kusembayo nkubuuza kino. Jjajja Jjumba, nkuleke kubanga olubiri ndulaba lujjudde. Ate n'akadde nkawulira mu matu nga ku geeti bakakuba. Waliwo ekikolwa, simanyi oba kikolwa, simanyi oba bwe mutyo bwe mukikola, ekyokuwa abantu yirizi ne mubeera mu kiwato omwo nga abantu ne batuuka n'okutya nti bwe bampa eddagala mu yirizi kerinvaako obulamu bwange bwe bukola ki? Bwe bukoma. Kubanga kunteekako oba mutango oba kunteeka ku bunkeeke nti bwe njiddugaza, bwe njiira amazzi tekola ki? Obujjanjabi bwa buno lwaki mubuteekamu obunkenke? Ah, Jjajja Kankaka oba ssebo mukulu Kankaka, nammwe mwenna abatulaba, bassebo ne bannyabo, nze sirinaayo, sirina oyo. Mukimanyi nti Kankaka sirina na muntu gwe nali mpadde ku yirizi. Ogwo omulembe gwa Ng'okoledde yirizi ebbanga. gwadibizibwa. Omuntu takyasobola kutambula nakifunfukwa. Mpulira. Kati mwe bwe muntunuulira wano, mwe mundabako yirizi. Okimanyi nti n'okusala eddagala ekyo nakyo kidibiziddwa? Kubanga omuntu ojja kumusala eddagala ng'atana, ng'alina allergy, ng'alina omubiri omubi. Eddagala basobola olikuyingizaamu mu mubiri. Eddagala erimu mumiralimire. Basebo ne banyabo, ekyo ekitundu ekyayirizi, nkubiriza ne bannange abazigaba. Abantu takyasobola kati agenda ateeka akasawo ke, omwana akasumulula enkola yakafeero nti alina yirizi eringa omutwe gwa kayana. Aha, nedda basebo ne banyabo. Ekitundu ekyayirizi gisibe mu kiwatu, tambula naye, kola bwoti. Nedda, omuntu tumukolako service n'asigala ng'ali free. Abantu obalaba ennaku zino bambala bu fitting, bambala bukokoonya ng'ekikukufa kigenda kyeyoleka. Ajja atudde ku booda, ebifaananyi nga biruma, nga biruma, nga kiri mu kiwato kyonna. Kimuli mu kiwato kikola ki? Kikulumbadde. Ah, ah, nedda, ekyo ekitundu ekyayirizi, basebo ne banyabo, kyakkakkana. Gwani ali eyo nga nagikuwa? Teriiyo. Omuntu tumukolako n'abeera bulungi yonna gy'ali. Kuba kibadde kineeraliikiriza nga ŋŋamba nti abajjanjabi abali mu buwangwa abasinga ebintu babikalubya. Omuntu ajja n'amuwayirizi n'amugamba, olaba, eno erina okubeera bw'osiba enviiri mu saaluuni, oyogera n'owa saaluuni, alina okukateeka mu nviiri awo. Ah, ah. Bwakyusa enviiri, mukazi wattu n'akaluubirizibwa okunoonyayo saaluuni yo. Nange ninage nalaba omuntu yakawa, gaali maggwa nno gana gannamunungu, yagawa muzukulu wange nti gateeke muntu, omwami ajja kukwagala nnyo. Naye ligwa lya namundungu olimanyi obuwanvu bwe lifaanana, gaalyana. Kakati omwami yamulabirawo n'amugamba, kano kaki? Nakati nange mbadde sikamanyi, naye ng'akapakidde mu nviiri. Kwegamba abantu baffe tebamanyi byakukola ki? Byakukola. Byakukola. Kanga katulinayo ekitundu ekyabalongo, tulinayo ekitundu eky'omulongo. Tusiba omulongo, tusiba abalongo. Omuntu ayinza okujja wano ngaebintu byonna byagala, ne tumwambaza omulongo, ne tumukolera omulongo. Bagamba nti omulongo kyasiba teryakola ki? Asumulula. Ate nekyasumulula teryakola ki? Asiba. Teryasiba. Kakati ekitundu ekyo ekyabaana abalongo tuyina we tukiweera omuntu ng'amaze okufumba ekijjulo, amaze okukola enteekateeka, ate tusobola omugirayo ekitundu ekyo. Tulina ekitundu ekyokubikka kabaka, ekyokubikka Ssewamala. Ndowooza lwendidda nja kugaziya ku baana abalongo abo, nja kugaziya ku mulongo, kubanga omulongo abaluma. Bassebo ne banya, muyina ekizibu ky'omulongo, muyina ekizibu kya kabaka, muyina ekizibu kya Ssewamala. Ndowooza lwendidda, puroguramu eno nga bwe tugifundikidde, lwendidda nja kubanyonyola ku mulongo, mbanyonyole ku Ssewamala, mbanyonyole ku balongo, era mbanyonyole mu abaasiba abalongo, mu abazaala abalongo, ngaempale yo giriza omuguwa, kiki kye tuyinza okukola. Nja kukomawo n'ensonga. nsonga y'ebijjulo. Bassebo ne bannyabo, ebijjulo bikulu nnyo. Bw'oba olina obusobozi, kola ekijjulo ky'obujjajja. Kigenda kujjulula buli mbeera. Kyekintu ky'oyinza okukwata ekiyinza okutambuza famire awamu ng'okoze embaga eyo eya lubaale. Mazima. Kale nno n'ebigambo ebyo, kankakanye, musaba onzikirize nfundikire. Mazima. Nange kwenja okusaba abalina ebibuuzo muleme kutuula nabyo. Abambuuza nno benkiikirira, puroguramu twaziggulawo nti muteekeeko ebirowoozo n'ebibuuzo, ate mubuuze abitegeera, temwegeziwaza. So nsaba mwenna abadde balaba puroguramu eno mu kitundu kino, mubeeremu bye mujjamu ebyokuyiga. Naye kamaliririze ddala nga mbasaba, tompeereza message nze nga Kankaka ng'obuuza ekibuuzo ky'omanyi obulungi nti ku buli puroguramu gye nteekayo wabeerayo omumanyi mu kyo. Jjajja Jumba Lubowa Aligaweesa waali okuddamu ebibuuzo bino, era n'ennamba y'essimu ngiteekako, mugyeyambe, ebeera eyitawo wansi awo mu puroguramu, gikoppeko. Ate musajja sitali stuck in the past, omuntu okubanga yalemera mu byayita nga ne WhatsApp tamukwata, aa yeyeddiramu message. Kakati eno mukirowooza gyendi, naawe atasobola kutuukayo, nze kutuukirayo okugjako badde njagala kugamba abantu nti ayagala okujja mu kirowooza, newankubadde emikolo gisobola okuggwera gy'oggweredde wano ewali ennyumba zino, nze buli wamu mmanyiiwo. Siina we nasanga kawanga ka muntu, siina we nasanga bukyafu nti awo tobuukawo, siina we nagenda ne baŋŋamba nti Kankaka awo wo eyo yo, siina we nteebereza wonna nti waliwo ekintu kyonna ekimenya amateeka. So omuntu ne bw'oba azze wano, ne bw'oba okubye essimu biggwa, naye abazze wano tojjanga kifo ffenna tuyingiramu n'abatalina kye bazze kukola. Ekifo bajja ne kiri public. Ne bajja ne Ate beetulira. Jjajja Jumba omusisinkana talina nnyo kyeweetaaga nti olina kuba na kino. Ndi muntu w'abantu, njogera n'abantu, era kati tugenda kutandika kuzimba nyumba ya Sewamala awo. Abantu, naye abantu era nga bw'obagambye, ffe tuli open. Toyinza kutuuka wali ku Christian University gye bayita Bishop Stage, ngenda wasaba kabona n'otakolaki, n'otamanya. N'otamanya. Wabula ekizibu ekiriwo nti era tulina abasawo bangi abatwetolodde ng'abakulembeze. Kati bw'otuukawo, oli ayimira nakati awo Jjajja Jumba ali busy, ate Jjajja Jumba wa bbeeyi. Ekyo nno kya bulimba. Nabaga nti teriyo muntu akolera layisi ku nenkana. Kale nno onoosanga abaana aba boda nga ate olusi bavuga abantu ne babatwala mu biggwa ebirala. Naye tofaayo, era bw'oba onoonya nze, omala otuuka ekiseera n'ondaba, kuba eddoboozi eryange lyefaanana, ebikolwa byange byefaanana, olubiri lwange lwefaanana. Gwe bw'ojja nga onoonya nze ne bakutwala ewalala, era olituuka ekiseera n'onfuna. Njagala kubuuza ya Jumba, ate kino ozze n'onzizaamu, kankubuulize ddala. Eriyo atanona bujjanjabi, eriyo atanona kutegeezebwa na kulamulwa. Mulinayo academy eno etende? Omanyi buli kintu kibaamu n'academy. Jumba mugenda mulina eno mukirowooza omuntu eyeegwanyiza okwezuulamu obuyinza obumulimu, mulina be mutendeka okukola ku nsonga ezenja? Kuba nalaba pharmacy wano, waliwo eddagala. Mulina abantu bemusomesa mu bintu ebyo? Nteeseteese abaana mu lubaale, nteeseteese abaana mu ddagala, nteeseteese abaana mu bujjanjabi, nteeseteese abaana mu bikolwa. Eno gwe oyina omuntu olubale yamulema ki, alina ekizibu, ayagala kumanya, ayagala kumanya habo, ayagala kukola ki, academy gyeri. Kakati ebintu bino, Kankaka, nfe nabyo. Kyerajja Era okumanya. abantu batandike Nange kubinoonya. ntandise okweraliikirira nti bw'olivaawo tulikaaba. Era bw'ojja wano ewaka, osangawo ndugwa, osangawo abaana, osangawo abantu abasobola okukuyambako. Mazima. Yewawo. So n'oyo ali eyo asobola okujja ku nsonga y'emu. Jangu nkuteeketeeke. Towulidde bwe mpita abasawo ab'ekinnansi, mmwe abatulugunya abantu, abakola bye mutamanyi? Towulidde bwe ŋŋamba abasawo bajje banneebuuzeeko? Mbateeketeeke abantu basobole okufuna service emala, kuba sisobola kujjanjaba abantu bonna mu Uganda. Mazima. Yewaawo. Amazima, ku kigambo ekyo nsiibudde. Gwe anoonya obulamuzi, anoonya obujjanjabi, ate n'anoonya okwezuula n'okutendekebwa mu nsonga z'obuwangwa n'ennono, tulinayo n'ekitundu ky'obukulembeze, kuba ono ye Ssaabakabona. Anoonya okugonjoola mu nsonga zo ng'olina bwe mugugulana nabo, ebyo biggwa. Naye ekisinga obukulu, nze be nakiikiridde be babanoonya embeera y'obulamu ennungi. Ndowooza bw'obanga gwe obwongo bukugamba nti ojja kutereerera wano, nze abadde ekkubo erikutuusa ku ekyo. Yenze Kanka Kapita ku lwa TMO, tubasiibudde, mweraba. Kakulembere eno eddemu emirembe. Tufukamire tusabe twebaze Omutonzi alyoka akulembera ensi eno eddemu emirembe. Tufukamire ffenna twebaze Katonda alyoka akulembere eno eddemu emirembe. Tufukamire tusabe twebaze Omutonzi alyoka akulembera ensi eno eddemu emirembe. Abange, tufukamire ffenna twebaze Katonda alyoka akulembere eno eddemu emirembe. Tufukamire tusabe twebaze Omutonzi alyoka akulembera ensi eno eddemu emirembe. Tufukamire abange twebaze Musoke.